baju. Chichi nguri munyivu. Izibu byansi. Izibu byansi. Kike kiriwo. Ndabye posti mbadengeza kokwata mpita ita kumutimbagano wano. Nenda ba posti jo wandise mpamvu. Mbadde ndudde okula bango oyogera erango ovuma ku musajja gwe bayita Bannayuganda amanya ndobozi yapita mukasandu ku musajja omuganda ategeza kyala ayogera. It is the final channel B in the know. Ennaku zino stories zitambula zewunyisa. Balamu yali malaika abantu abamu nga agulono atwalono akyusono paka we byatandika okubeera nga abantu abenjawulo bavuddeyo nga bagamba Balamu ono muzeyi wabawaka wogo akasoloozaako mu ngeri emu oba endala tetumanyi butuufu bwakyo naye nga kyebagamba mu baana abazze bayogera ebintu ebiti mwe muli DJ Michael. Mwe muli Big Eye, mwe muli Bad Black na iba mugamba H-box chiba mwe chesente choku ganda wa malayo kusembelele bimotoka na chombo cha ichi we ukabulala. Mwe muli Ashbaga Kato akatambi jona wakaba wa denga kala ganti enteze bamu wabu nobute obubumbo obwe chuma wawa mwamidari jante wenguri deka video kanonga bajo na ya tabuse na ya gamba tala wanga muntu mubi nga Balamu bigambo bya bajjo kankwe bajjo we ulirire ko sagala teka mu kigambo kyange munsi we walanga nnyo okuba n'omutima ogutayagaliza we walanga nnyo okuba n'olugambo we walanga nnyo okuba omukodo we walanga nnyo okuba omuntu wente bajjo events nkola ekiramo kyange ekyo ekisirani kya Balamu si bwe kifanga bwe kinsokanga okufa tekinzika siri kizika yate mumbikiranga bwendi kisoka okufa tekijanga ku mulambo gwanga muzungu anguli kituka nayo ndiba ngenze muguru ndigamba katuna kanzira yo zite kisajja kyo ekisajja kisikani ekisajja kibi kityo manya kibi kunsi kuso ale yo muntu kyo mu bingo yizo muntu gano muwo kutwa bwesanga bala munga nyo do kutwa kwate jambia de mutaba ko muntu bwe musanga nga afuda accident kukuru zize motoka reverse ne mulinya ne me na swante afuda wedo Tovanga na mutima mubi eke kisirani echo kirawoze si kigenda kikungula kirawoze si ajja wacho kirawoze si yacho ndayiranga kata mukulu nga ndi salongo ekibize ekyo sinafuna mirembe olwo mutima gwa kyo mubi olwo nkwe olwo mutayagaliza ndayiranga bajo events eba ndi salongo ekisate kifuna mirembe musi kibade okumanya ensi kibagikungula kibade okumanya ensi bulemali nakuzanya kobeza nya party ye akoze echi What? Oya musajja. Njaga olabe ibintu byakoze. Owulira akoze abantu ebibingi. Owulira? Ekisooka kujja ne gwefuula gukwano gwo. Nakulega ebitishati. N'ebisati. Negudeni negukugeya. Negukwogerera. Omulimu gwago gwo muto olugambo nakwasaamirira. Muntu ki gw'omanyi omubi ku nsi gw'otayagala? Muntu ki ku nsi yali akoze ekimu gw'osobola omuto? Ye bali babeerayo bangi. Kakati ekyo ekisiraani. Nchigeragiranya na kiyamani nyanzi nalabye abantu ababi kunsi asoka ye Balamu adako ye kiyamani nyanzi teviva bitunulanga endaga muntu ya Bobi Wine byantama obedda manyo yogera bwotyo nga manyo taddewo embeera egamba nti kati ate omaze n'osala eddiiro nga sina bategeera sigenda kudda mpupa pa wakwanawo bafere naye Balamu ne Museveni tugenda balekereni yalemu yamwe mugire mukute oyo Balamu kye kizibu kya gavumenti yenu alina kusooka kufa alina kusooka kuwanganguka alina kusooka kugwa ddalu ensero neeteerayera president Museveni ne Balamu wo bwemuba temusobola kugamba ku kisajja ekyo ekyo ekisajja ekyo nkikolomidde nga nze bajjo omusajja atayagaliza omusajja nsobola okukwata ekisajja ekyo kakalaako ekyo ekisajja okirako naye kisaga kati nokiba kiina abasirikale nga bebakiwa nze nsobola okikuba essasi nengenda ku madde ebuzira kisitaani ekyo ekyo kisota kyetaga kukuba ku mutwe kisitaani kisinga emizimu omubi kisinga emisambu obubi kisinga lubala obubi kwanga ze kunzisikiriza mizimu misambu azikiriza mu Katonda nekibisinga obubi lwaki mu kaseera kano mwenda muvuddeyo nga mukomplaininga olunaku lwatulayo post b ndabe yashiba Katonda asaba ente kakati nendabe yiyo nze bajjo ndi musajja mukulu nsobola okubeerawo sadaga busente bwa Balamu sadaga sente za Museveni
Mpuri ya kakaramu. Sobula mwanginete kekirada. Kwani musa jamazadi. Na yewe waranga nyomu mtu omubi. Ala maswamba. Oyo musa jagabu utwa. Aiza no kwanga yatambuze mtu omubwanga. Tugera kubala mumu. Bwetulu wade kiloza nti yafuka mnyuanyi wakati. Mnyuanyi wangi wawansi. Siba kakochi kwa nocha angi. Na hira. Na kumbera yansi yebadenga. Na chisibu tikagatama. Baja mganda wa, siwa kwa mganda wa kumanyoko, kumanyoko, kumanyoko. Na biligo mfa kusingo mgaso, mbwagwe. Mbwagwe, siwa kwa mganda wa, zizinali chiganda change chawa chuchumatako. Chiganda change chawa. Chawa, chine, kwa jari chino nyakumpa kutona kunzi tandoza na chine siwa kwa. Zambela na watu wanafu sabe nkwe. Mbada watu wanafu bukakaramu. Hira kumanyira na wango wa mauyo mtende. Tuta kumanyira biya chisiwe, mganda wange wawa. Nizo otsagye chukatonda mukama kale katonda gwensinza mura musinza katonda yatonde guru ne so kutalimpa gati sema mukama oli kuchi mukasera kana akasera kana ke kisajja nchiwo oninga emizimo ja chigambo kwamba ati shirt yenu za chinzije mu chimwa chacho ainaje yakolopye nakogerere sikundo bala kunjoga te changaliza sende te wazifunye Buli promoter abona abona. Buli basi baka kataba abona abona. Buli muntu ayeya kunsi. Nonya bala muwali omutemeko mutwe. Kwaje ekizibu ekiri mu Uganda. Ya corona virus. Ya sirim. Mubi nyo kusinga Ebola. Corona. Corona virus. Ebola. Kolera. Combined. Mubi nyo kusinga sirimu. Olinga sirimu. Olinga agamba. Olinga agamba antipa promoter kwa antipa nafuna sende. Yo yo yo. Bala musigele ya galama na mafune sendi kaine sendi yata suna kumama kuzize na hile bebamu kuma blokize sendi za habana bebamu kuma togele yabiga unata funa sendi bebamu wa ingide business za fezo mifudo utabi gula bebamu wa togele yako tuliba yae tuliba na lu bebamu wa siza manyaga fobusa kakani yo sitani bala mune mpe mja ule ya sitani ni bala wabati wafuwa na genya kikoro bala mumganda wa sitani mtu kia ya tabantu kuno mtu kia ya singo bubiku nsi mkule mbezeki Amin robota ni asingo bubi. Asinga wakulembeza wabate mu Uganda wana kombayi nibiyo bubi. Muzimu kuri yao. Chichi. Mkwe yongera yu. Bajono wola wakaba. Omanye waliwo musajja mukuru omulala justi. Atana bakaba wakabi. Ngoye wamita basajja mivule. Basajja mivule we yali achuka ya gamba ayagala bala mwamutwale. Ewa president. Bamuwe emotoka enene biri bamuwe kamera nene unya ku myaka jo musajjo omukuru ebye bintu abana abato babana byo bobanga ebye bintu tubirina naye bobanga ogende wa president akuwe kamera ne motoka enene biri ku myaka ejo katonda anze nyamba awo neme kutukao jagala ngende wa president nga president anevuzako nkolerechi abantu kumutunza idea Nesi kusaba yo byange ng'omuntu. Ebyange ng'omuntu nsobodde okubyekolera kolera kompola mpola. Mpola mpola bimenya naye nange bimenya. Na yesi sobola kwerimbika mu struggle. Enako zinenjogere eriwo abayayi wabayi nakyalemeddwa gamba. Ndi mu struggle. Struggle ya buli muntu. Buli muntu alina struggle ye. Gwe kennyini ali wano alaba. Oyina struggle eyo gy'okola ey'obulamu bwo. Nesa agalo oze saa wa antunti no struggle yo. Egwanga kweri imiride. Jijukira mune unyo kuseka. Jijukira msaja kwa ita golora. Golora wa mkuba na gamba. Nagi ya mkuba. Na gamba ya geto kulaba. Ngegwanga diyo na imiride kumaguluga golora. Egwanga ligwa. Na gamba msaja esimu kwa atachigo. Wano struggle yewe gunde. No zakatine bano watandise vya kwa atachigo. Na ye sibe sigwa. Sibe sigwa. Olumu bayogera eba tyo kuma omuliro nga nakoka badi tukuma omuliro tusikule enfufu muzeyi ategere nti tuli banyivu akawogo kajje so nga we bagamba tetujja bawulira ku bigambo tujja bawulira ku bikolwa byabwe nze ndowooza tuzanyiddwa ake ekimala nga banna Uganda tuzanyiddwa ake ekimala n'abantu abefuula abategerere eggwanga lino abamanyi ebizibu by'abantu naye nga omubuuza gwe okola ki okuyimirizaawo Uganda oba okugyongerako akugamba ndi wano nzuganya gavumenti kati awo nowesasira nongamba kati nzagiwa omusolo
nzakede nenkola kino nenvuga boda nensika chapati nenguza abantu gweno jano ngamba anti ozuganya government yagale kuyambe abamba chifunyemu okuzuganya government abamu bakufula mulimu nga go mulimu gwawe bakugamba bazuganyiza abantu naye nga bezuganyiza boboka so ebigambo byabwe osobola biteka ku weighing scale nolaba does it make sense or not naye nga yeye mbozi kati eva mubasajja abantu alibwa nga bavudde mu people power nga batugambye bazudde amazima naye owulira enkayana yabwe bonna bakulaga amazima ge bali bazudde bamanye ne wabobi waini akawogo kayinza obutagabibwa katugende bali baze kusubula so wakugamba nti omusubuzo oyo wakugamba leero nti gula kino enkyaye ne bamufeera nakugamba kati vaayo gula kino ndowooza buli muntu alina okukozesa obwongo bwe ne mind ye to make the right conscience nga deciding kiki abagoberera nziramu okujjukiza nti mu democracy ekyebbeeyi kyolina mu democracy kaba kaluluko so kalulu kyekikulu gwe oba olina akaluluko manya eyo ye contract gy'osayininga n'omuntu emyaka etaano ntera okulaba ba MP nga bagamba musimbira ini mbaweye bbiri ebbiri oba ofunye 12 za myaka etaano then oli MP kyobalaba olumungenda n'engambo ba parliament evewo simanyi oba ndowooza bubi naye nyinza okubanga nange ndi mukyamu mu ndowooza yange because I don't see any benefit baba ronda kuyisa mateka siuliranga ko teka liisiddwa in favor of the people amateka gonna gayisibwa in favor of them and maybe no kunyigiriza abantu mungeri emu obendala yes twina byetubatu wetaga nali manyi senyigondo omukambwe wali gwerawo nga Uganda ezimbye ya marwaliro nga atano nga gali hospitals ezaddala tugambe nti ekizibu kino wekyajja government yafuna sente yewola sente bazimbye referral hospitals wezit. Senji gana atela no genda na yenga tetuonge deko wa dekirini kiemu. Na yenga sente tuze woze. So, nina nendoza munti parliament. Nalima nye duwa ilo yeruwa. Ligenda kugwa mangu nyokati. Ingini senji go mukambwe jazize. Paka kati waku wawo bibati. So, simanyi chigenda maso. Your opinion is as good as mine, but yours is better. Because, mubera banji. It is the final channel being the no. I'm out.